mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wachayiti chayiti YouTube channel ya Faith mba saba mugere masi no jega tako chigenda kuba kirungi no ekyala likinga video katona kulayo njagade togere ku nsonga eye mikwano mikwano kijo wandi badde najjo ne togere ku nsonga yokwegomba okwegomba abantu mtu kigo wandi egombye mtu kigo wandi egombye kecho choyagala okukola wa mtu ki gwandi egombye kecho chola bachakola nawo yagala okitwala mu maaso mtu ki kasokena mu abakyala okusokera ddala mu abaana abawala oba abakyala mufuko okulaba nga mufuna emikwano emirungi emikwano ejo ejitagenda baletera buzibu ejitagenda kusula mbuzibu kwegamba emikwano mufuna emikwano ejibazimba chenku saba gowe nagu omwana omuwala funa mukwano gwo nga mukwano gwoyo aina kya kuongerako kyandibadde kirungi mufune emikwano ejo ejigendo batwala maaso emikwano ejigendo bazimba kibi nnyo okubeera ne okubeera ne mukwano gwo nga mweka n'emyaka obanga akusinga naye nga gw'oli mufumbo ate oli mukwano gwo nga yesi mufumbo kiba kya bulabe nnyo nnyo onofuna omukwano ogujja okutwala mu maaso ogenda okubuulira ebyo ebigenda okubeera eby'omugaso ebigenda okuzimba ebigenda okwongera amanyi ebigenda okugumya ebigenda okuzzaamu essuubi oba okitegeera bulungi nnyo fuba okulaba ng'ofuna emikwano egy'emirungi egigenda okutwala mu maaso bantu bangi b'osobola okwegomba oba b'osobola okutunuulira n'okola ebyo bye bakola abantu bangi nga bali muno mu Uganda ate nga bamanyikiddwa kankubulireyo nga batano omuntu asooka gw'osobola okutunuulira n'ogamba nti kankolenga ng'omuntu oyo byakola oba n'ogamba nti kangezeeko mbere n'empisa nga ez'oyo oba kangezeeko nnyambalenga oyo abakyala bawerako abayina empisa abambala obulungi mu bantu abeeyisa obulungi mu bantu abalumirirwa bannaabwe abalumirirwa bakyala bannaabwe bakyala bayitirivu bulungi nnyo omukyala asooka mukyala kyagulanyi babi kyagulanyi mukyala kyagulanyi oyo kwegamba osobola omwegomba osobola okweyisa nga ye olw'empisa z'alina ennungi mukyala yeeyisa bulungi nnyo alumirirwa nnyo bakyala banne nnyo nnyo nga bwe mukiwulira kwegamba mukyala wa mpisa ayambala bulungi ebigambo bye bimuvaamu bizimba birungi bizaamu essuubi eri abakyala abalala bibongera amaanyi ate ekirala mukyala mufumbo kati n'olwekyo bajja kubuulira ebikwata ku bufumbo ng'abitegeera olw'ensonga ali bufumbo ekyo nno kiba kirungi nnyo mukyala wa Bobi Wine mukyala agezezzaako okulaba ng'ayamba bakyala banne mu ngeri yonna nnyo n'amaanyi mukyala oli wakuba abantu abasinga bano abakyala benjogerako ebintu byabwe bakola tebabikolera nnyo mu kamera naye just kulumirirwa mutima gwenga iyo omukyala kati n'olwekyo kirungi mwegomba abakyala we batyo kwegamba ye mukyala gw'osobola okwegomba ko buli kimu enjogera ye enneeyisa ye ennyambala ye mukyala wa Bobi Wine kwegamba mu abakyala abawuliriza kwegamba oyo omukyala kyakulabirako nnyo nnyo mulina omutunuulira nnyo alina ebigambo ebizimba afaayo ku bakyala banne omukyala omulala Juliana Kanyomozi Juliana naye mukyala eyeewa ekitiibwa tawemula ate ng'ali mu music ng'omanyi music aba music bo balowooza nti bo babeera mu nsi ndala olw'enneeyisa yaabwe gye beeyisaamu naye Juliana mutunuulire nnyo tawemula ayambala bulungi ayambala mu nnyambala eweebwa ekitiibwa tayogerayogera nti oba yayogedde kino oba kiri n'owabeera mu bizibu bitya alina engeri gy'abifugamu ebizibu ne biggwaawo mu ngeri ye nga ye Juliana mukyala nnyo kwegamba ebakyala be musaana okwegomba oba be musaana okutunuulira n'ogamba nti njagala mbeere ng'oyo oba njagala empisa z'oyo ze mbamba nazo Juliana naye mulungi nnyo okumwegomba olw'ebyo byakola omukyala omulala Arwin Namatovu naye muyimbi oyo omukyala naye yeeyisa bulungi nga mumutunuulira ayambala bulungi ayogera bulungi mukyala mufumbo kwegamba alina ebigambo ebyo
byasobola okugamba ebisobola okutwala mu maaso bulungi nnyo abakyala bembagamba balina ebigambo ebirungi kwegamba ebakyala b'osobola okulabira kunogamba kankolenga oyo kankolenga bo bulungi nnyo balina ebigambo balina ebigambo ebisobola okutwala mu maaso bulungi nnyo gw'omuwala oba gw'omukyala mulina ofuba okulaba nga mubatunuulira omukyala omulala molwini nantume molwini nantume naye mukyala wampisa ayambala bulungi tawemula n'oba afunye ebizibu ebiri bitya abiteeka mu nnyimba naye n'atayogerayogera ng'abakyala bemulaba kirungi nnyo n'oba n'empisa kirungi nnyo n'oba n'empisa kiba ky'amaanyi nnyo kibi nnyo okuwemula naye abakyala abo beeyisa munneeyisa ennungi kwegamba eyeegombesa nawe kennyini gwe omukyala ali eyo gy'osobola okugamba nti mutuufu njagala mbeerenga mukyala Bobi Wine njagala mbeerenga Juliana njagala mbeerenga Irene Namatovu njagala mbeerenga Nantume okitegeera olw'enneeyisa yaabwe n'embeera yaabwe ennungi omukyala abakyala nno bangi mu Uganda beeyisa obulungi b'osobola okutunuulira nga bambala bulungi tebawemula kwegamba ng'omukyala oyo kyakulabirako eri abakyala abalala bakyala bawererako ddala tuyina Stabu wa Natolo simanyi oba mumulaba nnyo omukyala oyo ayambala bulungi ayambala engoye empanvu mukyala mukakamu oba mukitegeera n'olwekyo ne Stabu wa Natolo naye mukyala kyakulabirako tuyina Ajati Sofia Nantongo naye mukyala oyo naye mukakamu mukyala musirise naye mukyala kyakulabirako ate nno bakyala abo bonna abenjogeddeko bakyala bakozi nnyo era tebanyoomebwa nonzeeyo abakyala abo enneeyisa yaabwe ennungi mu byonna ate munnange n'akasente bakalina ekyo kye njagala obabuulira balina empisa beeyisa bulungi ate nga n'akasente bakalina omukyala omulala oliwo omukyala akola ku TV bamuyita Farida Nakazibwe Farida Nakazibwe naye enneeyisa ye w'ogitunuulira mukyala ayambala bulungi mukyala musirise ga mukyala naye kyakulabirako eri bakyala banne enneeyisa ye embeera ze oyo mukyala bamuyita Farida Nakazibwe naye yeeyisa bulungi nnyo naye mumutunuulire mufube okulaba nga mukoppa enneeyisa y'abo abakyala oba mubeegombe be bakyala bwe mulina okwegomba mulekere okwegomba emisaswangule gy'abaana mwegombe emisaswangule nga byakola tebitegeerekeka awemula mu bantu bamuyita okuyimba ku mukolo ogutegeerekeka n'ajjira mu buntuntu muwatudde abantu abakulu kati n'olwekyo mugezeeko okulaba nga mwegomba abakyala abo abajja obatwala mu maaso nga kwegamba n'oba ofunye chansi n'osemberera mukyala kwabo benjogedde omukyala onoomubuuza nti nyinza kukola ntya ku mbeera eno ng'agenda kuddamu akubuddebudde akubuulire engeri gy'olina okuyita mu kizibu ekyo ky'olimu be bakyala abo bengezezaako kukola ki okubagamba kwegamba ye mukyala gw'osanga ng'atuuziza banne ng'ali mubabuulirira embeera eza bulijjo ziri mu bufumbo engeri gy'olina okweyisaamu be bakyala abo kati nga mukyala kyagulanyi kwegamba y'omu akumaakuma bakyala banne mu mbeera ezo eza bulijjo ezibasoomooza n'ababuulirira n'olwekyo mufuba okulaba nga mwegomba abakyala we batyo abalina empisa abambala obulungi be bakyala b'ogenda okusanga ng'ogenda bafunamu olw'ebigambo byabwe bibavaamu ebirungi abakyala bangi nnyo ne mubakyala bano abaana abato mwebali bano abawala abatandika obutandisa okuyimba mwebali ng'omutunuulira n'omulaba n'omuwuliza ebigambo ebimuvaamu ng'ebigambo bya kikulu bwe kityo bwe kiri bakyala bangi kankomi ku abo kye mbasaba mufube nnyo okulaba mu abakyala abaana abawala mwetegereze nnyo abakyala abo mufube okulaba ng'enneeyisa yaabwe nga nammwe mugikoppa kigenda kuba kirungi nnyo ebiseera ebisinga tebyagenda kuwa kitiibwa nga tokyewadde ekyo kye njagala okubuulira ggwe omukyala teryagenda kuwa kitiibwa nga tokyewadde ate ekira kye njagala omanye ggwe omukyala buli oweewa ekitiibwa era n'omusajja obeera ojja kufuna wa kitiibwa ggwe omukyala buli oweewa ekitiibwa mu bantu n'oba nga weeyisa bulungi mu bantu ng'oyambala bulungi tokunama kwegamba nga weeyisa bulungi towemula
ebiseera ebisinga buli ewiwa ekitiibwa n'omwami obeera ojja kufuna wa kitiibwa, naye buli w'obeera bw'otyo bw'otyo era n'omwami obeera ojja kufuna bw'atyo bw'atyo. Ekyo kye njagala mumanye mu abakyala, mufube okulaba nga mwewa ekitiibwa nga bakyala bannammwe abo be mbalaze. Kirungi nnyo omuntu n'akuwa ekyo ekyokulabirako kati nga we mbawadde abakyala abo kyakulabirako. Nga we nakugamba nti omukyala bw'ati ne bw'ati yeeyisa bw'ati, lwaki ggwe teweeyisa bw'otyo? Kuba ye baba tebaamuzaala we batyo, nti baamuzaala we batyo, kiva mu nkuza gye baba amukuzaamu. Naye yennyini nnyini okwekuba mu mutima n'agamba nti naye omukyala omutuufu alina kubeera bw'ati. Omukyala omutuufu kwegamba alina okuyamba bakyala banne abo abali mu buzibu. Oba mukitegeera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo mufube okulaba nga mubanga bano abakyala bafaayo nnyo ku bakyala bannaabwe, obbafaako, obbakwata ku mukono, okitegeera n'obbabudaabuda okubagumya. Kirungi nnyo mube nga mufaanagana nga bo. Bwe kityo bwe kiri olwaleero, tutunuulidde muntu ki gw'olina okwegomba oba muntu ki gw'olina okufaanaganya enneeyisa. Enneeyisa ye eri etya? Gy'osaanye okufaanaganya naye. Muntu ki gw'olina okufaanaganya naye enneeyisa? Kwegamba muntu ki gw'olina okuba naye, mukwano gwo alina kubeera atya? Onako tutunuulidde muntu ki gw'olina okufaanaganya, muntu ki gw'olina okwegomba. Onako olwaleero gwe tutunuulidde abakyala abo, mubeetegereze, mujja bulabamu ekyamakulu. Bwe kityo bwe kiri, mbaagala nnyo mwemwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.